emikolo gy'okuza olunaku lwabataata olunaku lw'eggulo gyatandise na kukumba okuva ennanjana nkumbi okutuuka ku Bahati Valley ng'olunaku lwabataata lwateekeddwa ekibiina ekitakawanira eddembe ly'abaami ekya Protection Against Domestic Violence. Tanzu w'ekibiina kino Robin Muhabuzi yennyamidde okubanga minisitule y'ekikula ky'abantu esinga kufa ku bakyala n'abaana olwo abaami ne basuulibwa omuguluka. Genda kitegeeza nti abantu bano obona nga mwebali nga mulimu abasajja, mulimu abakyala, mulimu n'abaana. Naye ogenda kwesanga nti minisitule ya genda sente nnyingi zeetwala gavumenti zeegiwa naye bayimpawalingako sayidi emu yokka. Asabye Gen. Kaleka yamulawo okulongoosa ekitongole ky'amaka n'abaana. Polisi basobola okwekkaanya kivuddeko obutabanguko mu maka okusinga okusibanga abaami mukomera. Minisita Kirunda Kiva e Jinja yasiimye ekibiina kino olw'okulwanira eddembe ly'abaami n'okugonjoola ebizibu ebiri mu maka. Kuba omanyi bw'omukwatako katono bw'omukuba yekkakkirizibwa okuba enduulu abwebwere okujja okumutaasa naye gwe omusajja tolinaki tolina ngeri gy'osobola kukuba nduulu tyobannanga omukazi woona ndi bubi bakuyita n'okugamba nti gwe toli musajja naye ate ng'ekizibu kiyinza okubeera. Abantu ab'enjawulo boogedde kutuukirizibwa okw'abaami mu maka. Omulamwa gugamba nti ddala taata wa Uganda akyenyumiriza okubeera taata. Bwewabeerawo okutegeeragana tekuba kujooga kwandibadde kutegeeragana abaami naffe tubacunya abakyala naffe tucunya abaami baffe. Abaana mbawa obubaka nti mulekerawo okutigomya bataata bammwe ne mwekobaana ne bamaama ekintu ekyo bambi si kituufu. Babamu abakyala bamu bayombi ayinza okujja awaka n'akuvuma n'oggwamu amaanyi kati